Nachi? Nachi? Potable guy, Nachi? And a child of a government from Europe to know where they run the future. Nabakamba abanene temugoba temukimanyi oli omugoba alina ebiwuka byolowooza agenze kumbanoonya mujaja waite wiki ogenda okumulaba akogga mbuze ddadi wabaaki saakugamba nali nzirukana niye olaba saizi saizi erina future ogiraba tosaagi kitegeera kati nze nkusiya n'ogamba ezemba ntwalawa kumba obwavu bukulondoola obwavu bukulondoola ennaku egenda ekugoba kwoweza muyiye yepanka laba bwe yakalambala alinga asula kuyaka nze sifaayo genda n'abanene bongene n'obutono bwange ne future ngitwale bonebone n'omunene ennaku ekulume baganye kugamba ye nga muli banene bulala tugejja nnaku banaga mwebale kujja bamuta Mc Mariach potable guy musajja alina figa etwalika ku buko bulijjo nkyogera mulowooza nnimba era mugira batebolangoye bugoye lunnyumira era nanga abakyala obusajja obutinde mubugoba temutugoba bane tetulina kyakukola katonda yasalawo abatono tulina future ndoza mukitegedde okiwulira kale n'abanene mweba naye webatini abasinga abanene balina ebizibu byabwe agenda mufako n'amira empekeze zikweka bizibu nze nenkalambala mu nnaku yange neterera naki netumira abakyala ngu omusajja yakulese temunanya yadde amazzi mulinga bali mukumanyagana temunnafuna yadde ettondo ly'amazzi mukanudde amaaso mulinga emmese kamasu Mariachi ajja kutuwa andi ku nnaku gyendika atembawe aleba ne abasajja bakopi guno omwaka 2015 omusajja agula akasoda okanywa kanulidde amaaso alinga kuguliddo yiika ngaakamalamu mangu zera singa nali mukazi nandikanywedde nga nenkamalamu ne bakutunuulira ne bakugeya banno maama yafuna ekisajja ekikopi akasoda kamwalinga agula eddaame omwana wabandi omukwanyi wamukwana kumuwonya nnaku lwaki omulinda okanula omukazi n'ayayuuya olinga ze n'ekinyonyi omukazi tomuganya kwayuya mupike naki mupike drinks naki ate abakazi mbeere creative omusajja agula bi abeera creative okwata ku kifo ekisinga okuba ne fili wana okay wali future wana bantu wali creative nyewe omusajja wasinga okuba creative omusajja ne wabanga ali mundo ng'anoonya mukazi wa kwana ng'agenda bwati omanya omusajja aba agenda kwana omulaba ng'atambula mundo ng'abanga mbiga anagenda okulaba mwetegereza n'azinamu atambula gwakonda ku bubina bw'abalala kanasuuma bwati kati kumbe tannalaba kati agenda okulaba bwati alaba akabina n'asembera agenda okugonako n'okyuka bwoti bwe pakumbe ne paati emumanyi oyo yaggwa neyeetooloola ebeera emanyi nze kubulya beera creative omusajja akulese autu bamukanula amaaso omusajja muweweete beera romantiki wemole okiwulira nze kubulira amazima wemole buli dakiika mami awayo amu orange oluzungu lusikulimba abakazi boogera oluzungu naye nga lufunde kyayogera takitegeera naye yakigunda butayagala kusimba what you going to take you never know bakopa ebintu bibiri you never know always kati olimulimu nayogera yes kumba enjala egenda okumuta are you satisfied yes kumba amaaso gamukanusi do you have transport yes n'akanula amaaso n'atambula paka gweyogereri kumba yesu yemubonyabonya ebintu by'oluzungu bizibu nyo nze kuta kuba siwemanyiiza ate era kyebbeeyi kiba kya bbeeyi n'obwegera oluzungu bwepa n'oba obwogera otya waliwo olutakolera bw'oba genda okusaba omulimu ojja ne baluwa nga ya luzungu n'owandiika bulungi ne basiima omwana nga yasoma asaana kukola mu ofiisi naye okubanja ojja mu luganda maneja myezi ena amaaso gakkanuka mu luganda teri akanuka mu luzungu maaso nze nkubuulira ate oluzungu abakyala basinga ddwogera nga bali mu laavu teri mukyala agenda mu laavu n'atasoosa goodi goodi oba mumwagaza ki otandika laavu wepa o goodi goodi akoze ekyo ati mujja mu buseeku bwammwe kati oba ogenze n'omuniga ali shaapu kyogera kya bbuno o goodi oyo katonda o jesus oyo mwana we o yuda oyo muyekera o shit ebyo sibiriya ola abaniga bannange bali creative nze mbaagala omuniga ayinza okuba yakwagala nga yakwagala n'omugamba daddy somamu mpulire ani tugende ku labonita waliyo Mariachi togamba leero agenda kujajalika ye sente mmeka ebiri kitundu n'esatu wa
Well, Charlie wanted to touch Charlie, young Charlie. Well, trust some man and I. Well, so Mugamba Daddy, come here, you know, what it's going to Mulabe. Santa Mecca, come it down, oh, eh? And you're about to man. That's the Queen Bira. Sasuranze. Oh, Muniga, I never knew creative when you the Mwakala. I was up with your Natawanya waitress, Bazuanel, Natawanya waitress, now meet a word. Waitress so called Jay. One just Mwina Malura. Wali. Alali. Natamana meet a waitress so called Jay. One just several. Mwina Clubis. Wali. Mwemoseva. Natamana meet a waitress so called Jay. Mwina Johnny Walker. Wali several. Alali. Catinario come meet a cat so called Jay. Mpamazika Casa. Tino gambo with Gamu when you got Chicana, Gamu when you have any such. Avanica Basimu Tabakarika, Manica Tabakazi was one of a side of a couple of gentlemen, Avalodi, Omukaza Ganagan, said to Mugava, Taina Plan Yamwang, Rabatimania in the Saint, Canata de Comufida, Monetati, last week when Nana went Nafno Woods, Catin Corinthia, Pampe Shopping, Namu Million, Nyaga, and Ninga and Gulide Chiraro. Nalio kagenda buli kati nwa ito mwezo kunadda nagenda mu rufu la nafu ne byenda nabi samu kavera nadda mune dadu lubuto love them oh komu gaga no problem tugenda kutwala bakuketi bakutereze kangwesendeze byo kunya ozemu omisa okay thank you that's why I love you kati omuniga omuga daddy soma mu bolere ati luli nali nawe munango chimanyi ne mne nafuna olubuto kiriya Kerea, kerea. Auntie got to tell the sinners in this hour going. Wow. But that is over there. Can you know that I say which no gamma, let's say, and I'm a cabela. That demon or little to have them or be lava vivia. Hey! Joka, wow, Sam. Big good at Turabe. Wow. Here you are. Be sick and up good in Yana. Omuniga mwagala tutayiza musobola netumira abakyala kuyambadde bulungi weekozeeko oyambadde iwest tuyambadde ba design wabula obisse lubuto lukubunduka nga airbag Ogena no sango mchara nga yamba de pale ekomeno za design kumbe wakomeza baneno abanga ina kameme ka taxi nalo Tuko muwe wetolo wenjula nga piro papa Alwino kula rugu atukolinga yo zechiworo pya papa pya pya Kadi yamba la bulungi I west we na tambula ogenda okulaba yetu satu loza modo kumbe musibye Ah, nage bitu yo mukwano sibyango. Letu mira abasajja, engo yamba de bulungi onyumye, nenga wazeto nabyo sasa okulaba, kaza kuba kisi ulipati etu ngununa. Mune dadi ngo omelera bando go munyo. Ani ayi no buddo obukulogo munyo, asajja okuna bako ababerera ki. Omusajja agenda mu kinabiro okuna banga ye yiro buzalinga ye yiro obutwa. Kati atuka ku party zino abanga iwayo budozi. Wano wenyini wewe kuta takwatawo. Asajja bayayi nalyoka abayo nga atintima. Ntabulira chayi. Mbe tanabi amazi gali mu kinabiro. Asajja.